Mukama waffe yeebazibwe nnyo abatulaba ku Sermon Index, My Testimony, manya n'eddoboozi mpitibwa Innocent Karashan. Nayita mu mbeera ey'emize egy'enjawulo. Omuze ogw'omwenge, omuze ogw'okunywa sigala, omuze ogw'obwenzi, omuze ogwa pornography, masturbation, oba olina ensigo gy'okoze eki? Jotta. Era ne Katonda takisanyukira. Era bwe kuba nga kutta mu ngeri eyo, sheeka nange nakola ki? Watta. Abalabi baffe abalungi tubaaniriza aba Sermon Index My Testimony ku lunaku olwaleero. Kansooke mbanjulire aba Century Properties, abatesitesi b'ebibuga ebyabaamufunampona bayina plots ezitandika mu 5,000 side ez'emikono Mpigi wonna w'oyagala baba bakutuusaako bulungi. Tuli wano ku Sermon Index mu studio zaffe olwaleero tuleese omugenyi waffe ow'otuwa obujulizi ajulire Mukama ku ebyo bye yamuyisaamu. Naawe osobola okuyiga bw'oba oyita mu mbeera ng'eyo omanye osobola okukiyitamu otya. Akutuusaako eyo programu yenze Winnie Murokole. Mukama abawa omukisa nga bwe tulikinga, bwe tusharinga, bwe tukomentinga, nga bwe tuyigamu. Mukama abampeera omukisa. Mwami Innocent tukwaniriza ku studio zaffe ku programu yaffe ennungi eya Sermon Index. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abatulaba ku Sermon Index, My Testimony, manya n'eddoboozi mpitibwa Innocent Karashan. Ewaffe gye banzaala Kiboga, simanyi oba omanyiyo? Mmanyiyo. Eyo gye mbeera sayidi z'Ekyenkwanzi, ow'ekisa kya Katonda ndi Murokole era ndowooza y'ensonga endeese wano. Mpeereddwa omukisa okuba nga nkyaziddwa aba Sermon Index okuba obujulizi bwange. Mukama abawa omukisa nga tweyongera mu bujulizi. Mr. Innocent tusanyusa okulaba ku Sermon Index. Omanyi abantu abasinga Mukama alibaako by'abayisaamu ne bagaana okuweera Mukama obujulizi. Naye twebaza Mukama nti watuukiridde n'ogamba nti nedda okusinziira Mukama kye yantikkula kanzije njogere eri abantu. Weewa wandibanga waliwo ayita mu kintu ng'ekyo asobole okulaba akivaamu atya. Mwami Innocent, kaakati ozaalibwawa? Nga bwe nabagambye mu kusooka ewaffe Kiboga district. Wano kumpi? Kumpi awo manyiyo. Mukadde wange gy'abeera ne baganda bange. Nzaalibwa mu famire y'abaana 9, abalenzi 6 n'abawala 3. Abaana 9? Oh wow, banange nga kirungi. Kaakati Mwami Innocent, wakula mu famire ng'erinako kasente oba nga yakubulaabula? Tunnyonnyolemu awo. Family, it was a very humble family. Tetwalina nnyo ssente. Naye ate nga tubeerawo. Basic needs nga weeziri. So we thank God wadde tetwali bagagga naye ate basic needs zaaliwo. Ez'abaana ze beetaaga okubeerawo, okusoma, abaasobola okusoma, okulya. So basically it was a humble family. Mwami Innocent wasoma kyenkana kyawo, tubuulire olugero lw'okusoma olutambula otya? Nasoma olw'ekisa kya Katonda ne malako emisomo gyange. Ndi graduate. Oh wow. From Kampala University. So by the grace of God era n'okusoma okutuuka ku university kyali kisa kya Katonda kubanga abazadde balina we baakoma. Katonda n'atandikirawo. So by the grace of God nasoma nentuuka ku university. Bannange ono gwe tuyina olwaleero yasoma kaakati bw'owulira ng'anyiize nga ntandise okwogera oluzungu lwokkaawe manya nti amafuta gatandise okukulukuta okitegeera. Kaakati Mwami Innocent
twagala otubulire wagenda okuzaalibwa nga already oli mulokole ojja olokoka otya kubanga twagala abalabi baffe bategeere ojja olokoka otya oyinza osanga munnange nga wazaalibwa oli mulokole teri muntu azaalibwa nga mulokole ekyo tekibeerawo omuntu oyinza okuwulira mu famire nga yabalokole naye ate era nakyo tekikufuula mulokole ekiseera bwe kituuka n'oyatula tuuka ekiseera n'oyatula naye ate still nakulira mu famire nga bagenda ku kyaki nga basaba nange nakulira mu kyaki tho tekyanfuula mulokole ate era ndowooza kyekigenda otuleeta mu maaso ku bujulizi so famire yaffe teyali yabalokole but we used to attend church because I lived with my grandfather who was a Christian naye nze ate ngenda okwatula okubeera omulokole nga nkuze so it was a God-fearing family but I cannot say that they were Christians. Okay, kakati mwami Innocent okusoma okwo wafuna kusomoozebwa ki omwo mu kusoma naddala ku kampasi ndabira ddala nga waliwawo emboozi eriwawo oba otandise okuvubuka oba wakeetegereza bingi byobawo nga gwe nga weetaaga ng'oyagala eyo embeera wagihandolinga otya oba wagiyitamu otya eya university oba ey'emisomo in general of course nasoma mpaka ku senior 4 after senior 4 when nafuna challenge ya school fees kati senior 6 okuva ku senior 5 mpaka senior 6 ate awo nenesomesa ng'okola ki ng'okola wa twali tukola ku ssomero twali tukola ku ssomero what they used to call school dependents so in holidays abalala nga bagenze waka tetwasigalanga ku ssomero awo in fact essomero baliyita Western College liri Mbalala tomanya zino videos zitambula maybe principal ayinza ogiraba omusajja muyita kikonyogoza Q nkubuuzizaako nnyo weebalire ddala kyewakola emyaka ebiri egyo nagisomera nali nkola ku ssomero nga bwe nsoma mpaka bwe namala ng'osomesa ng'olimalimako ng'okola kyoka ng'okola ki nga tusaawa ku ssomero tutereeza tulongoosa kati ne tugattawo bwetyo school fees ne tusoma kati awo tuvudde mu senior 6 ne tuyingira campus wali babadde bakola ki tukola tusaawa kati tuyingidde mu campus awo otandise ki ekirala ekigenda okuleeta tuition kati maliza senior 6 2011 nzija mu Kampala nkolayo emyaka 2 nenfuna chance okola kyawo Kampala nakola emirimu mingi nnyo egimu sigijjukira nakugijjukira kwekyo gyojjukirako tubuulireko nange nakolako mu bbaala nakolako mu hoteeri naye ndowooza gye gisinga nakolako mu hotels ndowooza ne mu mabbaala yes kati mu kukola awo wenafuna opportunity nga waliwo university bursaries Kampala University nga bwe nakugambye Kampala University nga bagaba bursaries I got some information tino bagaba bursaries so I had to apply for the bursary quite unfortunate nesanga bagaba half bursary so I informed my elder brother muganda wange omukulu ne tukikwasaganya nakkiriza okunsasulira half of the tuition then I also I got the advantage of the half bursary so olinga asasula half tuition then the balance is cleared by the bursary that's how I got to finish up with my university studies olokose oba tona bakutegeera Katonda tugenda mu kanisa naye nga tetuli balokole egyo emyaka gyonna tugenda mu kanisa naye nga tetuli balokole kati tusomye tumazeeko oba tetunaba kumalako okulokoka nze wembuulizaawo campus tumaliriza right yes 2017 kati tuyingira kyawo 2017 naye ate kyenenabidde okugamba before even campus I had already gotten influenced into some things ku myaka egy'ekivubuka myaka 16 nga ntandika ate okubeera influenced mu mize emirala omwenge sigala kata ku myaka 17 18 19 nga ndi mu high school already
ndi munywi wa mwenge. Kakati Mr. Innocent ku mizeejo gy'otugambye mwenge ojja obiyigira kubanga watugambye nti family eri humble, which means nti ezo humble families zibeera era nga tezikisussa nnyo kati ojja obijjawa. Peer influence. Mikwano. 100% peer influence. Jukira, of course, omurundi ogwasooka okunywa omwenge, it was a friend. So I got influenced by the peer pressure, by the friends. I think that's 2008. I was in senior 3 with friends. Netandika okunywa omwenge, tene nyongerako ne sigala. Still nengenda ne mu high school. I mean, mu high school 5 advanced level, senior 5 and 6. Still I got friends eranga nabo banywi ba mwenge. Mr. Innocent. Gw'Omwana ate gwe bayamba obuyambi osaawa ku ssomero. Ofuna otya n'amagezi agagamba nti ofune ekkengo okanywe, ofune sigala oleese, gwe bayamba. Wafuna otya obuvumo obwo? Bayibuli yetugamba nti no Sitaani yajja kubba, kutta n'okuzikiriza. Sitaani tayagala kirungi. Era Sitaani Katonda abanga akuwadde chance esoma. Ne Sitaani at least agattawo ekiki ekikola ki ekyonoona. Ekikujja ku mulamwa. Ate emyaka nagyo gisumbuwa. Decision making ku myaka egyo, myaka 16, teenage years, if you don't have a good upbringing and career guidance, omuntu okubeera nga akuli kumpi nnyo, sometimes Sitaani akozesa advantage eyo n'aku-influencing n'aku-exam. Era nga bw'ogambye nti no Sitaani ajja kubba kutta. So aba ayagala kutta plan ey'okusoma. Naye neebaza Katonda era wadde nanywa omwenge. Senior 6 nagimala. Wagimala? Kati subire wa passinga bulungi. Nayita. Kati tugenze ku campus. Still okyakola egyo emize? Kituufu. Gyegenda gikula sikyo? Olaba omuze, waliwo omuntu omu yagamba nti no omuze gugenda gukula. Nga bw'oyinza okulaba omusota nga kakyali kasota katini kato, naye nga okatya tosaakasemberera, n'ekibi bwe kityo bwe kibeera. Kyekibi kitandika mpola mpola. Eyo nga tokirwanyisiza nga kyali mu infant stage, era kituuka n'ekikola ki nekideterioratinga. So ne ku campus era omuze gwasigala gwe gumu. Ng'oyonsaako ku muze gwo mpola bwe gugejja. Kati omwenge ate ne gukulira ddala. Kati jjukira ku university you have friends ate nga balinamu ne ku ssente. Kati ate awo ne weeyongerako n'emize emirala ate kati ofunyeyo ne ku ba girlfriends. So kati ate ekintu kigenda kyeyongerera ddala. Naye temwerabira nti ono ali mu tunyumiza. Ne tuition basooka gisonda ne tukuba pulani tugamba kakati tutunde ki tuggyewo ki. Naye kati ate emize agenza agiyonsa. Oyogedde ekyokusonda tuition era nzikiriza neebaze muganda wange eyafaayo ennyo okunsasulira school fees ku university. Amiina. Muganda wange kwebaziza nnyo. So Sitaani tayagala kalungi konna. Era buli nsonda yonna akusangawo. Oba osoma oba tosoma, era Sitaani gap yonna gy'afuna alina ogikozesa. So kituufu omwenge ne gukulira ddala ku campus nga nina emikwano eginywa omwenge, tulina abalina ssente nga nawe of course olinayo budiru bw'osamba n'ofunayo ku ssente. Ng'olina bye weegomba. So awo ate that's when the life obulamu obw'omwenge bwe bwatandikirira ddala. I think that's the genesis of my true testimony at the university. From the university and after university, that's the genesis of my testimony. Kubanga omwenge gwali mungi, sigalanga mungi, okucakalanga kungi, abakyalanga bangi, obwenzi nga bungi. Kati ky'ogamba wayendako? Wayendako? Definitely. Nayenda. In fact, nayenda nnyo. Kyekera mu bantu obanga waliwo abantu abakola obwenzi. Nange Innocent mwendi. Kale. Tulaba Innocent omwenzi ow'ebiseera ebyo. Wabbako? Sibangako. Ogwo gwali si gugwo. Sibangako. Mize ki twagala oginnyonnyole bulungi tulabe gye wava. Sitaani aswale. Eky'omwenge tugenda kwongera kikwatako. Omwenge ogwo. Omwenge gutambula n'ebintu nga
bitambula bibiri. Waliwo correlation wakati w'omwenge n'obwenzi. Simanyi oba ani omukulu kubbo olinyoddeko omwenge. Oyokozeko obwenzi. Simanyi. Sikolangako obwenzi, sinywangako omwenge. Bano abantu bangi abatulaba mugendagenda mu comment mutugambe. Sikikolangako. Well, kati nze nakola obwenzi era n'omwenge nagunywa. Lumu ntuulako wansi nno ng'amaze okulokoka. Ne ngamba naye kampandiika abawala be neebaka nabo. Ne mpandiika abawala ne ntuusa mu bawala balinga 32. Nga baali batono. Kugambe ne ntuuka mu bawala baali batuusa 32. Ate ogambe toyendangako. No. Okusinziira. Maybe waliwo beweerabira. Ati beebo kati jjukira bonze mpandiika benkoze eki? Bojjukira. Kati jjukira waliwo ne b'okozesa olusinga otamidde n'okutamiira. I know. Naye Mr. Innocent ebiseera ebisinga bagamba oli bw'aba abamu bwe banywa omwenge ate osanga nga tayenda gwe nga walina talent. Simanyi oba kikola naye nze kyemmanyi. Oli agamba nti ye bw'anywa aba tayagala kumanya mukazi. Ate sigamba nti nno nali nkola bwenzi nga nywedde omwenge. Check n'obwenzi bwali inbuilt mwebuli nga naye mba sinywedde mwenge omukazi okumukwana kibeera kyange. So it was not because of the influence of alcohol. Mama gyuteyo obulungi bwe bwendowooza bwe bwaba kubanga. Ate gwe naawe ng'oli mulungi nga tewakola bwenzi. Guli gubeera muze ebeera weapon sitaani gy'aleeta to destroy you. Yeah, okay. Unless when you get the revelation. No, it comes as a revelation which they get to know. This is a weapon that the devil is using to destroy my life. Mwami Innocent. Kakati tunnyonnyole bulungi. Kati awo mu nsi wakolayo emirimu ki otandika otya biki by'omanyi nti bino byo wabula nabikola. Naye singa tegaali maanyi ga Mukama sandibirese sandibitadde. Emirimu oba emize? Egyo emize gya sitaani egy'ensi anti bwe tugamba ensi tuba tugamba n'ebyayo. Ekyandeese mostly okutegeeza ensi n'okuweera Katonda obujulizi. Manyi Bayibuli egamba, olina Bayibuli awo. Katusome ekyawandiikibwa kino. Kyokka etegeere lwaki tulina okuwa obujulizi sometimes. Bayibuli egamba mu Luka 17. Okutandikira ku lunyiri olw'omu11. The Bible says, now it happened as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Then as he entered a certain village, there met him 10 men who were lepers, who stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. So when he saw them, he said to them, go show So when he saw them, he said to them, go show yourselves to the priests. And so it was that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, returned and with a loud voice glorified the Lord. Come on, favors wenyo. So bano abagenge bali 10 abali balina obulwadde oba nange nga bwe nali nina nga nina emize gyange egy'ensumbwa nga kye kigenge kye nina era nange ensonga lwaki nziza okubeera Katonda obujulizi kubanga Bayibuli egamba nti no twamuwangula olw'obujulizi bwaffe era n'omusaayi gw'Omwana gw'Endiga. So a testimony ebeerawo kuteeka maanyi ga sitaani wansi n'okuyimusa ekitiibwa kya Mukama. So nayita mu mbeera ey'emize egy'enjawulo. Omuze ogw'omwenge, omuze ogw'okunywa sigala, omuze ogw'obwenzi, omuze ogwa pornography. You know what I'm talking about. And masturbation. And this is something that few people speak about. Very few people. And it is a very, it's a common vice to so many people. Kakati Mwami Innocent. Tulambulule bulungi like wabikola otya like wawuliranga otya kiki ekyakupushinga ng'obikola like wakola otyawo?
of course like any other habit there is an influence kati omwenge of course wabeerawo influence ate bw'otuuka ku level ya addiction egyo emize gyonna gigenda girinnya kati bw'otuuka ku level ya addiction oba tolina amaanyi gakola ki gava ku muze bwe guma mwenge guba gukusinzizza amaanyi bwe banga sigala ebe kusinzizza amaanyi bwe buba bwenzi nabwo buba bukoze eki buba bukusinzizza amaanyi bw'otuuka ate ku kye bayita pornography oba ebyo ebifaananyi eby'obuseegu nkyogera nga nkimanyi nti nno abavubuka tuli bangi nnyo abali affected by that naye ate abavaayo okukyogera babeera batini era nze nvuddeyo ng'eddoboozi eri abavubuka abangi nti nno ogwo nagwo muze guli mu bavubuka nnyo ate tebagala kukola ki kyogerako n'omuze gwe bayita masturbation ogwo nagwo guli common si mu bavubuka bokka n'abasajja abakulu n'abakyala bakulu gyeguli naye ate tebagala gwogerako and it is a very big addiction era okuva ku mize egyo nga tolina kisa kya Katonda nga tofunye kisa kya Katonda kizibu nnyo Mukama waffe yeebazibwe so nze ekindeese wano kwe kwebaza Katonda olwa encounter gye nafuna n'ekisa kya Katonda kye nafuna Katonda okundowoozaako mu bantu abali ebwere abangi abakola ebibi Katonda nange nanfunako ekisa nakola nankyalira nenfuna encounter era nentandika olugendo lwa transformation era ne kati wenjogerera nga bwe tugenda okweyongera mu maaso Mr. Innocent nze njagala otunnyonnyole kubanga waliwo eyo ali mu kuyitamu ekyo ekintu waliwo n'awulidde ekigambo pornography tamanyi wakikola otyawo like walabanga bulabi ekifaananyi n'ogamba maama kino nga kyakula bulungi ekyana like tunnyonnyole waawo munda like kyali nga kitya oba bwe kyajjanga wavanga ku mulimu n'owulira nga the spirit ng'eyingiddewo n'ekugamba kakati yingira musimu olabe ebifaananyi like twagala otunnyonnyole bulungi awo pornography of course it comes with the exposure to social media kubanga obeera ne free internet of course olina smartphone of course when you get access to the social media kugirako ebintu bingi nnyo ate twambadde mubiri guno mubiri gwolaba guno Katonda yagutonda naye ate nagwo gulina okwegomba kwagwo so unless you are saved and you are led by the spirit bw'obanga okyali mu nsi guno mubiri kyegukutuma kyokola ki kyokola so because of the influence of social media you have access to the internet obeera osinkana ebintu bingi ku ssimu ate nga n'obuseegu kukola ki obusanga so awo wenagwira nembeera addicted ku bifaananyi ebyobuseegu ku pornography oba simanyi mu lulimi olwangu ndowooza ze bayita zi broom I think so nobeera addicted ng'essaawa ino oyagala okole ki obeere ng'olaba videos ezo ezaki ez'obuseegu obeere ng'oyagala kulaba ebifaananyi ebyo eby'obuseegu abambadde obwereere abeekozesa ng'owulira gulinga omwoyo ogwambala omuntu ng'essaawa ino oyagala okole ki and of which I know nti no nyinza okuba nga sirinzekka kyemmanyi nga waliwo n'abalala naye nga tebanafuna ddoboozi likola ki naye mwami Innocent mu lugendo olwo olwa pornography kaakati ndaba oli musajja mulungi like tekyajjanga n'ogamba naye mu kifo ky'okukola kino ekintu kanfuneyo waakiri omukazi oba ne bwe wafunanga omukazi like kyali kitya wajja otya olabe ng'omukazi tafaanagana na kifaananyi towulirangako bakola bwenzi nga bafumbo oli mufumbo oli mufumbo ndi mufumbo se kankusabire Mukama akuwa obufumbo obulungi emyaka gyo gyonna amen aha naye wali odetinzeeko tokolangako bwenzi okay so obwenzi oba ne pornography eyo you can be married oyinza okuba nga oli mufumbo naye tekisobola kugana kubanga guli omwoyo gwakwambala ne bw'oba nga olina omukazi kubanga era nakugambye nti no nali mwenzi nga ina of course I can access a girlfriend nyinza okufuna omwana gwe neebaka naye ate ekyo tekijjaawo addiction ya pornography bw'obeera wekka kubanga siri mufumbo kati bw'obeera wekka ate era namugambe n'abafumbo nabo still bw'oba nga oli addicted it's an addiction bw'oba nga oli addicted era still you can even carry out masturbation when you're even married surprisingly you can also carry out masturbation really?
My friend, it Can can you happen. masturbate when you're married? Really? They will give us some comments, I think, in the comment section. So, nze ndi mukwebuuza. Wano tulaba nga porn nga kuli mutwe pornography, right? Ate nga masturbation. Ogwo muze wali towulira nga kiku affecting obwongo oba wali owulira nga buli kyokola kinyuma. Teri muze mulungi. Buli muze gutandika guwooma nga gusanyusa naye at the end buli muze gwonna gutama. Naye lwakuba talina maanyi gakola ki gaguvaako. Kati still ne bebeera pornography eyo natuuka ng'ekiseera nga even njagala access ya internet ngiveeko. Naye bino byenkugamba mbikugamba nga nkyali Uganda. So ng'oyagala ne internet okole ki oba n'essimu ogiveeko naye nga guli omwoyo gukola ki still gukwambala nga tosobola kukola ki kukivaako. Kati nga kyombuuza nti nno bw'oba ng'olina omukyala oba girlfriend takumala obutakola masturbation still because of that spirit that drives you to do masturbation you cannot. So era okola masturbation in a hidden place era tenoddamu n'obeera in a relationship with your girlfriend. That's the worst part of it. You do the same thing girlfriend kyeyandukoze ne boyfriend oba otandika okwebuzaabuza kubanga gw'olina akafaananyi ko oba ka video. Of course, the most important part of a relationship between a man and a woman is sex. So besides the sex between you and a man, still bogende areas, it's the same thing you do. But because the other side is spiritual, kiri kya mwoyo, guli mwoyo gukwambala ogwa masturbation, tegusobola kuleka. Era osigala ogukozesa ate n'obanga olina I didn't have a siri mufumbo nakugambye. Naye still n'obeera ng'olina girlfriend. Bananga balabe olina omwami si mufumbo. Ali single, right? Yeah, I'm single. He's single. Searching? No. Mwami innocent. Enyawo. Awo nga buli kintu okigezezaako ng'obulayo kikyakuta busi. Awo okola otya? Naye kimanyi nti nno ne masturbation obotta. Era Kimanyi nti nno mu Bayibuli bakwasobola kwotinga lunyiriri we luli. Naye waliwo Juda. Waliwo ekyawandiikibwa Juda oba yali Juda yayiwa amazzi wansi Katonda n'amunyigira. Ekyawandiikibwa ekyo mukitunoonyeze mukiteeke ku screen. So ekitegeeza nti masturbation oba olina ensigo gy'okoze eki? Jotta. Era ne Katonda takisanyukira. Era bwe kuba nga kutta mu ngeri eyo kyeka nange nakola ki? Watta. Era na buli muntu yenna akola obwenzi obotta. Tolina njawulo n'omuntu akola ki? N'omusi tolina njawulo n'akola abortion. So what was my journey to salvation and how did I get to overcome all these habits? Buli muze gwonna guleeta depression. Every habit comes with depression and anxieties. Kati bino ebintu tebiri common mu Africa tetubyogerako. Ebintu bya depression, anxiety, tusirika omuntu n'olaba nga afiireeyo mu kafunda n'ogenda okulya nti n'omuntu yakoze eki? Yeetuze. Naye ng'ekintu ekimuleetedde okwetuga oba okwetta gubadde muze. Ng'anoonya engeri gy'aguvaako naye gukoze eki? Gugaana. Kyokka abantu batuuka ekiseera banoonya ba therapists in those European countries and those advanced countries. But in Africa, we are still lacking. Tino omuntu abeera n'omuze ne gumulya n'afuna depression, but the way to expose it ne bigaana. So this is the way of healing. Era naawe yenna ali eyo nga olina omuze ogukutawaanya, let it be masturbation, pornography, addicted to pornography, drinking, smoking, drugs. Mukama wali okuwonya. So I'm taking you through the journey of salvation. Nfuna chance nva mu Uganda ngenda ebweru mu Dubai mu UAE. Kantuuka ebweru still emize ne gibeerezaamu. Abasinga bagamba Dubai teri mwenge teri ki naye nga gyebiri. So omwenge gwabeeramu gwasigalayo nenywako mpola mpola. Naye Katonda ekisa kya Katonda kyankwata bukyali. I got an encounter. Encounter eyo nga nina depression naye nga nebuuza depression eno ngenda giwona ntya. Katulumu waliyo fellowship gye bayita divine fellowship. Era bannange, let me take this opportunity to thank
Divine Fellowship members or Divine Ministries members. Divine Ministries Dubai, babuuzizaako nnyo. I'm a devoted member. Amen. So may God bless you so much. That was the fellowship that brought up my salvation. Amen. Njaga kutumira Pastor Esau Kagame, Apostle Alex Mazanga, Apostle Elijah n'abalala abaweereza aba Divine Ministries Mukama abawe omukisa. So I go to the fellowship nensinkana abasajja ba Katonda nembabuuza naye nga mpulira nyine obuzito bw'ebibi. Nensanga omusajja wa Katonda bamuyita Apostle Alex nemubuuza naye njagala kwatula. Njagala kwatula kubanga nina ebintu ebikoze eki ebinzitoyeredde. Naye njagala kwatula nga tewali na bantu. Nze njagala njatule nzekka. So by the grace of God, the man of God nakkiriza n'agamba fukambira nkwatuza obanga osazeewo n'omutima gwo. Kubanga Bible egamba omuntu ayanukula n'akamwa ke nakkiriza n'omutima gwe n'alyoka aweebwa ki? Obulokozi. So nenzikiriza nansabira. Kati nentandika ekisa ky'okwegayirira Katonda. Katonda nyamba nzija ku mwenge. Katonda nyamba nzija ku mwenge. Katonda nyamba nzija kugina emize naye ng'era emize nkyakola ki? Okyalwana nayo. Kati lumu I remember very well. Wano we njagala okugambira abantu nti no Katonda akola ate Katonda mwesigwa, Katonda awulira. Kwaba abakooye kubanga agamba mwena abakooye n'abalemereddwa mukole ki? Mujje gye ndi. Nayimirira ku balcony ku we twali tusula. Nengamba naye Mukama bw'obanga oli Katonda nga gwe watonda ensi n'eggulu ng'olina amaanyi agasobola okutonda ensi n'eggulu, osobola otya okulemererwa okunzija ku mwenge? Osobola otya okulemererwa okunzija ku pornography ne masturbation ne sigara? Ng'owulira obikooye. Mpulira mbikooye naye nga sirina maanyi gakola ki? Gabivaako. So I made that statement. Nempulira ng'ezitoye mu mutima gwange, nempulira ennyike mu mutima gwange. Nga Mukama obanga olina amaanyi, bw'obanga osobola, kubanga nze olugendo lw'obulokole because I had nanitambudeko ndowooza nga mwezi gumu naye nga still emize gikoze ki? Kyagala. Nama bw'obanga oli Katonda, ng'oli Katonda nga gwe yatonda ensi n'eggulu, n'omwenge osobola ogunzijako. Naye mpulira nkooye ensi because I was at the verge of death and life. If you have ever had someone committing suicide, that's the verge I was at. So, between death and life, Katonda we yansangira. Amina. Katonda wayagalira omuntu nga akooye. Nga tonakoowa. Seeka Katonda tasakola ki? Tasobola kukkiriza. Katonda at the verge of death and life awo nange we yankwatira. Katonda nansumulula. Nalaba amaanyi ga Katonda. Nendaba nga innocent abadde anywa omwenge buli lunaku. Kyokanga gwe innocent. Munnange n'abazadde abo nabo batuwa amannya munnange. Naye Katonda abalina pulaani. By the way, ekiseera natuuka ng'ekiseera ne ngamba naye lino erinnya lyange. Lwaki nze innocent naye nga nze gwe bagamba nti notamidde. But I thank God it was in the plan of God to cleanse the name. So, ennaku 3 ne ziggwako nga sinywedde mwenge. Wiiki emu kati nne sigara it was not too much, but unless nga nywedde omwenge. Kati wiiki emu, weeks 2, weeks 3, mwezi nendaba ng'omwezi guweze. Kati omwezi ogwo kati obanga waliwo ekibi ekisinga ebibi ebirala anyway byonna byenkana naye amaanyi ekibi kya pornography ne masturbation muzimu mubi bwekibanga kyetaaga amaanyi mangi. Omanye emizimu gino nagyo girina dimensions. Waliwo n'emizimu gyogoba ne gyogera juka emizimu gundi batabani wala abasajja baga ne bagoba emizimu ne bagamba tugoba mu linnya lya Yesu ne linnya lya Paulo no ne bamugamba Paulo tumumanyi ne Yesu tumumanyi naye mwe nga tetukoze eki nga tetubamanyi. So emizimu girina dimensions. Kati omwoyo gwa masturbation nagwo gwetaaga amaanyi aga amalala. Yesu ge yagamba nti bino tebisobola kuva watali ki? Kusiiba na kusaba. So I took another step. Mwe mubeera online ogenda ku YouTube, ogenda ku kanisa, any church you feel free with, omwoyo wakulungamya n'ofuna kanisa gyo feeling free with, then you always fellowship with them. So nange nine kanisa zembadde fellowshippinga nazo abasoma ne batukola bulungi. So okusumulula okwange kwali mu kwewaayo. Okwewaayo fully okwewaayo n'ogamba Mukama
nze n'omutima gwange n'omubiri gwange nze mbikuwadde. How does it come? Nasiiba naye nga nsiibira mwenge, masturbation ne pornography. Nasiiba ebisiibo by'otamanyi. Nali munene n'enkogga lwa bisiibo nga nzita omubiri. I remember one time nasiibako ekisiibo kya nnaku 100 100 days with a theme killing the flesh to gain spiritual power. Wow. 100 days nakiteeka ku status yange kyamalako ennaku 10. Ate nga nkola ndi Dubai, nkola olunaku lulamba nsiiba nkola naye nga nsiiba olunaku lumu, nnaku 2, ndoza before zali nnaku 7 nenyongera inda kwaga 3 naye nga kikyenwanyisa. I am killing the flesh nga njagala kutta mubiri. Omwoyo gwange ukole ki gufuna amaanyi agalwana n'egiri emize. I can tell you, I can testify nti no nagenda okumala ennaku 10 ezo nga appetite yo ya masturbation sikyagirina. Amen. Nga appetite y'omwenge yo yasooka okugenda. Nga appetite y'ebifaananyi eby'obuseegu. Kati ebifaananyi eby'obuseegu olaba zino essimu zaffe zino essimu z'olaba ekibi waliwo ebibi by'okudduka. Yosefu muka Potify bwe nga yagala omukwata yakola ki? Yadduka, teyagenda mu byokwewozaako. Simanya oli muka bossi, simanya biki olaba. Bwe yalaba nga kibi kyabwe nsi ekimulumba n'akola ki? Nadduka. So ebibi ebimu byakudduka. Ebibi kati bino ebyokusimu nga pornography ne masturbation eva kuno kubanga from pornography you end up doing masturbation. So what I did, I had to clean my phone. You have to clean your phone so that you clean your mind. Bw'obanga okyali mulokole nga essimu yo ebirimu mulimu ebyobuseegu, at the end of the day ogenda kukola ki? Ogenda kubeera addicted to that, to those videos. So in those 100 days of prayer, I fasted, I prayed, but I took a step okusangula buli kimu kyonna ku ssimu yange eya smartphone. Era essimu yange gyesobola okuwa omuntu ne mugamba okwata essimu yange eno kebeera kyoyagala kyonna kitegeera. Ate nga ndi muvubuka nandibadde nga neeyagala ng'abavubuka abalala bwe baagala, nandibadde nyina abakazi benjagala okwogera nabo nenyogera nabo, naye olwa okwewaayo kuli ne ngamba Mukama kubwekyo kye wakola mu bulamu bwange ate nga njagala nange nve mu giri emize. I want to devote myself to you. I want to devote my life to you fully. Era nensiba ennaku 10 nenzimalako. Nagenda okuzimalako nga appetite ey'omwenge yagenda, eya masturbation yagenda, eya pornography yagenda. Kati ekyasigalanga kyakulwana ne gino emikwano gye nanyina abawala. Okukyusa. Kati abawala obavuddeko otya? Because of course you had friends. You had girlfriends. Abakutwala mu mwenge. Kati okubavaako kubanga bayagala kubeera transformed. Olina emikwano egimu gyolina okukola ki? Okuvaako. N'osembeza emikwano emirala. So by the grace of God nenkyusa emikwano, but still it takes the grace. Kubanga kizibu nnyo okuzuuka ku makya omuntu nga tokyayogera naye kubanga yagenda kubuuza what happened. So it takes the grace. Ogenda obavaako mpola mpola. Then the other side Katonda nakuleetera emikwano emirala. So by the grace of God ngenda okumalako ekisiibo kyange ng'emize gikoze eki gyonna Mukama amaze okuginsumululako. Era I think that was 2021 up to now. Mukama nansumulula. Amina. Njagala okwate owumbawumba ebigambo ebimpimpi ebitonotono obeeko obubaka bw'ompeera oyo gw'omanyi nti yayita mu ekyo kyennyini. Obubaka bwe wandagambye nti gwe weena ali eyo ng'oyiti ate n'abaana bali ku kyeyo masturbation eyo oyo kabaka wammwe mu mukubo oyo mulabe sitaani wuliriza obujulizi buno olabe engeri gy'ogenda okulwanyisaamu ekyo ekintu. You do that thing which is not good. So Mr. Innocent nyambako otubuulire basobola baweeko ka message. Neyanziza nnyo Madamu Gloria. Baganda bange
sigenda gamba bali ebiruka wabula generally abantu bonna abatulaba tewali muze Katonda gwatakola ki gwatasobola kujjawo naye gwe okozeewo ki amen oyagala kuva ku masturbation ne pornography naye ate video ez'obuseegu zikola ki mu ssimu yo amen kansubirako kayingidde oyagala kuva ku bwenzi masturbation ne pornography naye ate ebifaananyi eby'obuseegu ng'oli mulokole naye bwe kifaananika kitya ono olinako pastor Tom ate ku video olinako abakyala abambadde obwereere musonyi okozesa erinnya ly'omusumba naye kinjagadde okuvujjayo nti obeera otya ku layini ya Katonda ate nga ne wano oli kuki ku layini y'ensi omala okulaba enjiri ate ne wano n'okola ki n'olaba vidiyo ez'obuseegu so mbasabira nti no gwe wenna ayina omuze gwonna gwonna ogukutawaanya wennyike mu musaayi gwa Yesu sooka okutegeere nti no kino sikisobola kisusa amaanyi gange ag'omubiri kati kino kyetaaga mwoyo wa Katonda okunnuŋŋamya sooka ogwe wansi w'ebigere bya Mukama ogambe Mukama wano sisobola guno omuze sigusobola guno omuze ogw'obukyayi sigusobola guno omuze ogw'obujja sigusobola guno omuze ogw'olugambo ogw'obutaagaliza kuwaayiriza twesibye ku giri emize egyange naye emize mingi obutayagaliza obujja efitina Mukama waffe yeebazibwe obulimba okubba mpalaniraako nvumiraako ate nga tuli balokole ne tubeera ku social media nga twevuma tweyawula ono wa musumba gundi ono wa musumba gundi ekkanisa eryemu era Bible etugamba Katonda agenda kujja kukima kanisa etaliiko ki bala tagenda kima kanisa eno oba eno gwe kanisa bw'obeerako ebbala osigadde so Mukama agenda kusumulula kasobola okwewaayo wenna wenna nga nange bwe neewaayo ne ngamba fully my body my flesh I give to the Lord so naawe nkusabira era ndowooza bwe tunafuna chance ijja kusaba Mukama akusumulule kwogwo omuze ogwakulemerako mu linnya lya Yesu. Amen. So Mr. Innocent nga tuli mu kuwumbawumba obujulizi bwaffe bannange nina akantu akalowoozo akalinga akalowoozo oli musumba right? Sinafukibwako mafuta but I'm an evangelist ndi mubulizi wanjiri. Okay. Singa olwaleero bukya nga Mukama nti agambye mbw akugabiridde sente nga nyingi kusinziira by'oyiseemu kiki ky'ogamba nti kati Mukama n'amala mpa sente kino kyensookerako okukola mu bwakabaka bw'eggulu? I have a dream already yokukola a charity organization but that charity organization it's a foundation nga basically it's a healing center. Actually, mbadde nkyakina munze, but it's okay. It's a vision. It's a vision, but it will be a healing center for all those people that are depressed, people with different habits, people with anxieties. It will be like a city of refuge. Yeah, I have that dream. Thank you so much for the question. Actually, I have that dream. By God's grace, by God's provision, I will have to build that. It will be a charitable organization, to be a foundation, it will be a healing center for everyone. Abaina addictions, abaina anxieties, abaina depressions, it will be a healing center. Tubawe ekigambo kya Katonda, if God gives us the financial ability, we finance them into different ventures, and by the grace of God, tulina okunyisa enjiri ya Katonda mu nsi yonna. Amina. Webale ndowooza olaba okusinziira kyeyayitamu n'obulumi bwonna eyo process agamba singa Mukama nga bwawulira essaala kino n'akituukiriza ngenda kuyamba abantu abagwa mu ngeri bweti ne Mr. Innocent otumireko ntumira bakadde bange ntumira maama wange ne basista bange ne baganda bange bonna ntumira mikwano gyange egiri e Uganda, mikwano gyange egiri ebweru, mostly Dubai, Abu Dhabi, my family, divine family, mwenna kubanga muli bangi nyinza obutayogera amannya gammwe naye okusingira ddala abasumba bange, musumba Esau Kagame, musumba Alex Mazanga, musumba Elijah Fenamuye Junior n'abalala mwenna bannange besogedde emmannya asigamba nti n'oluusi sibaagala naye mukimanyi bungi nti muli bangi naye mbagala olw'ekisa kya Katonda Mukama abankumire. Amina. Abalungi abagala Salmon Index my testimony tubaaniriza mwebale
okubeera abalabi abalungi era tusanyuse nnyo olw'omugenyi waffe ow'olwaleero Mr. Innocent nga bw'azze ng'atulambulula engeri gye yayita mu kusoomoozebwa okungi mu bibe bingi masturbation pornography bingi bye yayitamu banange oyinza okuba ng'oli eyo nga nawe olina ky'ostrugglinga nakyo banange wuliriza buno obujulizi bugenda kukuyambako banange tubaagala nnyo n'ekirala njagala kujjukiza Century Properties banange nga weetaaze plots ez'abamufunampola bali batesitesi b'ebibuga eby'abamufunampola batandikira ku $5,000 mpaka akakadde era ennaku zino balina ne promotions gwe ng'oyagala ng'oli oyagala ettaka eritaliimu kuferebwa eritaliimu buzibu jangu otutuukirire oba otuukirire ku mukutu gwabwe nga ba Century bajja kuba bakulambulula buli kintu mu butereevu bwakyo bannange n'ekirala aba Salmon Index My Testimony mwebale okwekuumira ku mukutu gwaffe mwebale okutwagala okusharinga okulikinga okukomentinga banange ng'olina obujulizi jangu mu comment section obenga ate oteekako obubaka bwo gambe banange nina obujulizi njagala okuba nga mpeera mukama obujulizi banange nze abadde akutuusako obujulizi nze mukyala Murokole Winnie ndi mufumbo neebaza mukama olw'ekyo mwebale. Thank you for watching My Testimony.